Meter number yakubulako. Njagadde nkulage enkebera gy'okeberamu meter number ku kamita kaffe kano enkola enkadde. Tugeze oyinza okuba tolina meter number naye ng'ate oyagala kugula amasannyalaze, osobola okukebera kuno kwennyini meter number eyo n'ebeera nga etambula kuno ku screen yakayaka kano oba ku kamita kaffe kano nga bw'okalaba. Tutandike, nyiga hash eno, ye hash ogiraba eyo, nyiga hash eno bw'oti, onyige 1, onyige 0 emirundi ebiri, oddemu onyige hash eno bw'otyo. Olaba weegolodde, kati meter number yeeyo etambula gy'olaba. Yeeyo meter number yeeyo etambula. Kati ofuna kapeeni n'ogiwandiika, obeera omaze okugifuna, awo n'obeera ng'ogula amasannyalaze. Njagadde embeere nga nkikulaga, osobola bulungi nnyo okufuna meter number ng'onyize wano n'ogifuna ng'etambula wano ku screen nga bw'okirabye. Onyiga hash, n'onyiga 1, n'onyiga 0, era 0, n'onyiga hash. Ogiraba yiyo ebeera etambula meter number yeeyo. Koodi eyo nkulu nnyo okubeera ng'ogimanya olw'ensonga nti ekuyambako okumanya meter number eyo egula amasannyalaze. Kyekyo, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.